Katambika Abasilamu abakubiddwa emiggo nga bayitiddwa wali okusobolukwa ekkololo munnange nkakuletedde maasaawo era ngenda bbanga kutuusaako Godfather havuddeyo ku nsonga za Eddie Kenzo ne Nyamutoro omukyalo omupya gwe yafunye byonna mbeina maasaawo ngenda bambi kutuusaako Pasita Bugingo akubye omuziki anti atukakasizza nti ddala kituufu mpentagoni saawa yonna bagenda atandika ogizimba Barbie Kyagulanyi Fullfigure amuyisizaamu eggaali avumye anti olunaku lweggulo yayogeddeko awo nga bali mu press conference wali eri ku NUP headquarters n'abakubye yayogedde ku nsonga yanita amongo ekitasanyusizza abantu abasinga byonna ngenda bambi kutuusaako maasaawo naye nga sinnabakwongerayo njagala osooka okwebaza gwe n'omulungi eyasubscribinga ku Slash Media nti darling wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naye abatalina okusubscribinga mukwano beera ng'osubscribinga kona ku notification bell etubeere nga bbiri otteekayo mukwano gwa suka okulifuna nga sinnabakwongerayo badde nkusaba ka video kano kampere like ati kasobola okubanga keeyongerayo abantu abasinga Eddie Kenzo bali bamanyi atagenda kuwasa muyimbi munne oba Lydia Jasmine oba Karen Natongo ekibozibozi nga we kyabadde kitambula naye buli omu yeewuunyiza ng'abakubyeko nnakyalo eyo nga bw'omulengeraawo era nga ngenda bba emboozi nkikongera mu maasaawo anti buli omu kye yabadde asuubira si kye yakubyewo era nga ye Rema Namakula anti baga makati Eddie Kenzo kumi Rema ziri tano anti nga wagamba mu minisita tosobola mugeraageranya ku dokita ebya si bigambo byange abaana mu comment section bebabeereyo nga basala omugambo ngenda bambi kutuusaako maasaawo kansooke nkuwe Pasita Bugingo anti akonye omuziki bw'abadde ku chachi era n'agamba nti kituufu finale mpentagoni tunatera okubanga tugizimba era nga nammwe buli yawadde ya kikumi kye nawe ogenda bw'otandika okuzimba ennyumba yo ey'olubeerera munnange asanyuse anti miliyoni ensanvu ziyabadde anoonya yazifunye kambi kutuuseko kati ni ate nkomeo pentagoni egenda kuyimirira nawe ogenda kuzimba finale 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 ogenda kuzimba pentagoni yo finale ogenda kuva ku bigere finale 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 abasolo tibagenda kwambuka bakulu finale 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 malize mamise kubuga bakulembe Sanyu jerere esaidi eyo naye ateno maziga goka omukyala Barbie Kyagulanyi etungo yavudde olunaku lweggulo ngali waliko press conference ku NUP headquarters n'abakubye ayogedde eri anti amongo nti be basibye ate abavubuka oba bakyala okubanga tibafuna mirimu lwa nsonga ssente z'omiwoomusolo bazikozesa bubi nnyo byonna ne byasinzeeko awo Fullfigure avuddeyo n'amwambalira n'amugamba nnyawo oba tolina byakwogera anita amongo mwesonyiwe kamukutuseko mali enkomewo n'abasiramu abakubitwa emiggo anita amongo gwe mukazi gwe ani ayogedde gwali tonna kutula bulega musanvu tuba kwa anita amongo tosobola kwa kwimira mbigere bya amongo mbona ono gwe aba ono bananga bachala tetu kya ina mili tetu sala funa mili mu rwansonga kale kani majiro ni kumukoro gwa bachala mboyogera you are talking bogus talk rubbish somewhere mbu ona anita amongo ba mu wasi akulira parliament bwa mtu nulako gwe osobola kutuka wadde obukowe kwa anita amongo gwe Wadabukowe kowe even abukowe kowe mugana mwambala wivu za wafuzo ne zibagajja kumitana mubanga bizibu ne mwera bina mizimu ne mwambala rubale wabafu live anita amongo police kwata kwa anita amongo at your own risk come here to stand with anita amongo vua kwa anita amongo o parliament naba gwe mu respecting abantu avuda yarumbye nabanja mbono aina wagula simanya gaba mugye mutugulewo kuba aina ebisumuluzo omanyi kibaita nabanja gwe nabanja yayimbisako yalisako nekubaawo yabagisa nako talking to my daughter yobunavira bamai mulekerawo okumanyira abantu mulekerawo okumanyira abantu muli bakopi nnyo muli baggulu nnyo ne bwabakoze nsi temugaba muli bagwisiri nnyo okay abantu batava kuwa dekone njana ne muliremera ovuma anongo manyamango gwe chaje tuli ntaka amongo at your own risk But I'm going to blast you. Akazungu. Laba kye bakoze abasiramu lunako lweggulo. Naye bantu mwe. Muli manya diddala ddala nti muli mu buwambe. Kubina ebikolobere bigenda mu maso mu gwanga lya mwe. Muli manya ddi muwongo bwa mu mugaso gw'omusolo gwe mukwata ne muwa. Tigwe gwandiba wadde mmere ne bakubye mbo.
ngana babakuba bera bidenti mwaba basasula bo balonza bafuna musala tebamanyi nti omusolo gwe muwayo gwe guba sasula ne babakakana ko ne babakubembo bamuchimye kilo ya kaunga bakumenya omukono otukene mudwaliro ngateri dagala tubagambye fe babi tubabuliridde mutufudde abavuma abasumba babagambye bani bababuliridde bana Uganda mulizuku kadi jine emiggo jiba kubwa jigenda na kubwa abana bamwe jikubwe na abazukulu nenga famire bakuba tewera na bantu lunana tewera na bantu kanana abaliyo eri kubukadde n'obukadde tulugunya emiggo bajibaletedde mugenda kubwa ngante imagine mwasirye basiramu mwe mutuleke wamwe ne muzunga ne muzunga ne muzunga ne muzunga kaba bakube kuba temulira muli manya die kizibu kya Uganda ti mu 7 okubatuusa mu mbeere abali na bibanja abali manga abali ne mwanyi emere je mwaterekanga mu byaji ngebyuma ebikuba akawunga line zikomeri neri akawunga n'obukyere bwe mulima muntu bazize babagobamu buli kuba kubye mboko kaba bakube eja digiga kino kye bagamba kimusayo singa sebo musibira mu bwa bafuga ngakozesa bannamwenyi kati buno obusajja bino bye bakola bayamba bo ensi ekimanye nti nno baba kwe gabali mu mukono mukyamu ogubafuga naye sebo bulwana nnyo okulaba ng'omukulembeze waabwe taswazibwa akasajja kamukutulako Fiona Nyamutoro mukyala Edi Kenzo mukirize mwogereko namulabye talina mabina talina maipusi talina mafiga mwana muto mwana wa famire manye kitegeeza okuba n'omukazi nga mwana wa famire mama ne taata manye kitegeeza gwe mama ne taata ng'omwana abadde abeera waka hey. Kenzo amazima emisambwa gyosamirira giwe buli kye gyagala mpozi ngo ŋŋamba nti tosamira naye lwakubaze nyina enzikiriza ntali topu anyoma kalica topu ng'anyoma kalica ng'ali awo mbwasaba busabi simumanyiiyo naye sijja birumiriza nnyo naye maibulaza wafunye eggaali zero mileage UB2 chuma kya mujamani lifetime warranty wafunye gari naye wawonye ba street vendor be Kampala oba obwongo wabujja wakyali mubaana abakazi ab'ebikiggula n'otafunamu bamabina bamafiga wawonye okweyiwa amanda mu mbugo baaba era buli omu yalina amaicyo ddako okukola naye wawonye okweyiwa amanda mu mbugo just kati problemu eri eki ti any high class woman gwe ng'omusajja olina okuba wansi ne bw'oba kiraasi okuduumira okuboggola okulagira bikoma myaka gino egisooka nga mwakeera aba myaka ena etaano webitera okukoma naye maaso eri yonna tebikola olina oba omukakamu bw'olemerako ng'oduumira oboggola the ending ebeera mbi the ending ebeera mbi bampita godfather naye webale kubeera kufuna mujala webale kufuna maama yina nyumba